Kitalo nnyo, kitalo ddala. Oluvannyuma lwa poliisi okuvaayo sabbiiti eyaggwa n'erabula ku bubbi obusitudde enkundi mu kibuga, olwaleero ekoze ebikwekweto mu bitundu by'e Nansana era nga waliwo ebintu bye bakutte mu maka g'abantu. Bo abatuuze b'e Nansana baliko omuvubuka gwe baligisa emigoba nte nga kigambibwa nti abadde mubbi era poliisi weetuukidde ng'ono katono afe. Ku ntandikwa ya sabbiiti eno poliisi yavaayo n'erabula bannakibuga ku bubbi obusukkiridde mu bitundu by'e Nansana era ng'ababbi bano baali beesomye okumenya amaduuka nga kino kyawaliriza ne poliisi okukola ebikwekweto ebiwerako mwe baakwatira zi ttivvi n'ebikozesebwa mu maka ag'enjawulo. Olwaleero abatuuze ab'e Nansana beekozeemu omulimu ne bakwata omuvubuka ng'ono tategeerekeseeko mannya ne bamukuba nga poliisi weetuukidde babadde bamaze dda okutwalira amateeka mu ngalo. Bano obusungu babuziza ku bodaboda gy'abadde atambulirako okunyakula akasawo k'omukazi ne bagiteekera omuliro nga poliisi nayo tesobodde kugitaasa. Bategeezezza nti obubbi buno businga kubeerawo mu budde obw'okumakya ng'ababbi bano olumu batambula n'ebijambiya. Ababi otufuuse babbi b'enansana okeera kumakya kugenda kukola obagwamu osanga balina ejambiya tutabeera na bintu tutaba nabyo kumakya oba wakati olina ekintu kyolina kuba ababi b'enansana wano kinabweru kida nabweru ababi bibasuse kyafuna ki gwesiza owakatambula bakujako ebintu byonna byolina nosigala tolina ekintu nakimu kyolina tukooye batutaase nansana tuze nansana. Bano basabye ebitongole ebikwasisa amateeka okuganyweza kubanga ababbi abakwatibwa ate be bateebwa. Gavumenti etuyambe abalamuzi ababbi babakwatire ddala babasibire ddala oba babasalira myaka babasalire aveeyo aveeyo ng'ayigga naye bwe babagenda mu kkooti nga babata abamu bali mu kasolo gurupu kasolo gurupu efuuse kasolo gurupu teri mulamuzi asobola kukwata bakasolo gurupu ne baba bateekayo tebasulayo. Poliisi ey'e Nansana etuuse mu kitundu kino n'etwala bodaboda eyokeddwa wamu n'okutwala omubbi ono ng'aliko kikuba mukono. Bya Sali Hakim ku Rasowot TV Omunnyo.